polisi za yonyo mukumula mwoko mbagama ntuli mprogramu ekitiba kya Buganda yoli mukulaba gwe yakatweyungako tuli mukutunulira omukwano bwe gwali mu edda senga kulika yonyo mukumula mwoko okwesigangana wetuba tutandikira abe nnaku zino temukyesigangana naakamu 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 olaba oli ajja n'omuntu naga nti tya mbadde nzija neŋŋandwa ngeri giwampiseo ompeemu akacyayi nenzija ne mukwano gwange nga mukwano gw'oyo tomulabangako kati oli kaakola ensobi ne yeewungulamu awo nyini w'otandikira ani atandika omwami omwami gw'otandika biseera bisinga gw'otandika mpaka namba amangu ago kati oli n'abuuza akanamba nawe yangu lita nadda ate era noono tafunamu nkenyera egamba ti ye atunulwa kyansaba akanamba n'akanguya mangu n'akakusimba kubanga naye omwera omutima gumubeera gumulookalooka agaha omulenzi ono nga mulungi senga atenze mwetwalidde ate naawe n'asanga nawe olikiwenngenekwa muzeeyi Joseph njagala otubuulirekokwe mwe omukwano guno mu biseera biri eby'ekivubuka mwagutandikanga mutya omuwala wasobolanga okugenda yesu omusanze mu kkubo nemwogereganya naye mbadde nkwagala naye nsaze magezi kyokukola ki okufuna tya musaawa bwe zityo ojja kunsanga wano nemugenda nemunyumya nga kiyinza n'okutwalira wiiki tobangako naye era toberangako kyokola naye kiwangaza omukwano lwa nsonga kuba naye yennyini asigala agamba nti ndiyangamba wati naye nsaze magezi kyomulaba tewabanga kugenda kacayi out akautu kaabwe kabanga mu nnimiro kakali luddawa autu ya omukazi yatyabanga tagenda mukirabo omukazi ono nayoki okumanya nga basajja bedda baali batetenkanya mwe kyemutayina ebiro bino ti omusajja ng'asobola n'okubeera n'abakazi aba basatu naye n'akyaŋŋaanya ebiyungu abisaze asala kyenkanyi n'ono gwe yaakaleeta olw'okuba nti omukwano omupya guba gulinnye nnyo ye yesalanga amagezi mugole akola ki mugole akola ki alimanga gye yalimye kaŋŋenenda bolubimbi omanyi bayinza okumpa omukazi omunafu kumbe yaagenda naamuga nti omanyi obwongo bwonna sisobola kubeerawo nga toliiwo kati ebirala byonna omukwano n'agusinda nga bali eyo mu nnimiro kati ogenda okudda eno nga ye omwami akolezeza ekitiibwa kyekyo eky'obwami nga gwe tomanyi taasuulayo na liiso takola atya taata tubadde tukyatunyumizaamukko engeri gye tusobola okukwatamu ensonga z'omukwano naddala mu myaka gino gye tulimu kaakati bw'obanga onyiize oli mu mukwano ne mukyala we gw'olina oba okyali ku beebweru simanyi naye bw'obeera n'omukyala ewaka nkubuuziza kale tugeze olina omukwano ebweru olina omukwano omukyala ewaka teweemalira nnyo ate ku gw'ebweru noonya ogwewaka ng'okuumye ntya kuba oli enkya mwawukana ow'ebweru mukyawagana naye ate n'oweeka omukyankalanyiza mugenda kukola ki naye akudduseeko nga bwewasoose n'ogamba nti banyaffe baabeeranga basatu mu nnyumba emu ate ne bafumba ne bawangalya mu bufumbo naye ensangi zino awulira buwulizi nti omukazi omulala omulina bunnamwaya n'agirinyirawo n'agenda ebunnamwaya gwe ekyama kyo nga bwe tulina ebyama mu ssimu ekyama kyo kyakubeeranga mumukyalawo mukyala wange yalina ekyama kyange omwami wange yalina ekyama kyange naye kakati ekyama ekyo omuntu yakikuumanga mu bwegenderevu nti wadde ebbuba limuluma nnyo naye ng'ate talina mutima mutemu naye ow'ennaku zino bw'agamba nti nva mu maaso olina kudduka misinde oli omwami aba yakatuuka n'awaka ng'oli akuba swiri otuuse bulungi awaka ono tafaayo oba eri murawudi oba tafaayo ayogera bwogezi kwegamba bw'oba omukyaye lwaki tomugoba obunafu buli ku saidi ki y'abaami y'abakyala abaami temukyayina
mwabana abaleero temukyayina buvumu kubanga nekyokukola temukimanyi banga abalenzi b'ennaku zino abababuulirira batono nti edda taata yafangayo nnyo okubuulirira mutabani we kojja yafangayo nnyo okubuulirira mutabani we naye kakati gwani akugambako muzeeyi ennaku zino ebyomukwano ffe byatwanguyira okwata bukwasi kasimu n'okuba bebi njagala kulaba oli luddawa obubaluwa buno mwabuwandiika nga ate nze ffe kati kankugambe sijja kulimba kuba nze ssawandiikako ku bbaluwa twabeeranga ku ssomero ng'omanyi nti onooyagala akawala akotudde nako awo ng'osobola okujja n'okakoonako wooti bwe kakyuka nogira ogiza oti senga wange omukwano gw'ennaku zino muzibu abaana babeera mu primary nga boogera ku mukwano babeera mu secondary obumuli ne buyitaŋŋana olowooza ffe ng'abazadde oba abasomesa tuyinza kikwasaganya tutya abasomesa bennyini boononefu abazadde tuli boononefu tuli mu muzigo z'ennyumba zaffe tofuddeeyo kumanya nti kubanga omwana w'ennaku zino emyaka kigenda okuwera ena ng'amanyi abcd ate kati twagiddwa olumbe lwa whatsapp simanyi obanga mu maaso tunaaba n'abaana omwana ate abazadde mwagadde abaana ne musiriwala na busiriwazi omwana wo lwaki omuwa essimu oyinza okuba nga ka whatsapp akazze tonnakalaba omwana n'akasookako omukwano gw'ennaku zino tegukyali mu mazima omukyala akukweka n'omwami akweka baliwo abasinga okuyiiyiza mubannaabo bakyala gwe ne bw'oba onoozikola nga ne zikuyitaba nga buloolo ye nga yazze kkuyiiya ajja kkuyiiya bw'anaalaba nga bw'anaawezaawo kaawezezza ng'aweta enkya ng'oyiiya ng'onoonya mulala olwo gukyali mukwano ogwo omukwano ogwo muzeeyi teguliwo naye kakati ffe bebayiiyamu tusaze magezi okola nga tebatuyiiya simanyi bwe tuyinza kukola ttima kugemba kubanga eryo lyo oba otuuse kukola ttima okitegedde ebizigo simanyi balina byebagirambu simanyi byakusiiga muno mulayini ze bagira n'otuyina n'ogaana kati tugenda kwezimba ddi naawe sooka weebuuzeemu ssente mitwalo ngezezza nakoze kkumi kozesa ebiri egyo giri omunaana gikube giteeke gy'ogitadde ewuwo gwe nga gwe mukavayo giteeke mu banka oba ogitadde mu banka ebiri gy'aba akozesa naye bw'onoogamba nti kamulekere omusanvu buli kamu waakayiyiza buli ne kabadde tategekanga kukola ki kugula obukodo mu baami buleese nnyo abakyala okutambula ye oli bw'amanya nti bbaawe bw'abeera ne ssente tajula era lw'oba tozirina amanya nti olaba taata gundi taguze kino talina ssente naakimanya naye gwe lw'olina ne lw'otolina buli kaseera oba tolina muyige ku bugabi omukwano ujja kugenda mu maaso era bajja kwesiga tuyinza kukola tutya okukomyawo amazima mu mukwano nga wetugambye nti tulibadde tukomekereza wiiki y'omukwano ekyamazima bangi balimbya abamu ne beekuba n'ebifaananyi byebabasibye mu makomera naye ng'ekyamazima balimba tukoze tutya amazima mu mukwano tusooke twesigaŋŋane obwesigwa bwe bukubula mu mwagalwawo tewali amazima tegajja kubeerawo mukwase katonda naye twagalana omukwano ne gubulamu katonda kati buli kaseera gwe noobeera nti nze mwekuumira nze owange mukuuma ate nga bakulimba ne bw'okuuma ebintu ebyo bibiri tosobola kukikuuma kuuma ebirala byonna obikuume omukazi n'omusajja bo tebakuumika nkwasa bukwasa katonda n'ogamba nti katonda gw'oba okuuma omuntu oyo kubanga byebyemukwano obwesigwa gwe omwesige mugandi mukama gwewamumpa mukukwasizza abavubuka mbadde njagala bafube ennyo ku kintu kola ate abaami kangeze nange nga mwendi twali badde tukola ekintu kimu kumanya nti tubaddewo tutya ewaka tugenda kukola tutya tuyiiya tutya okubeerawo
sibula bakula ku Bukedde TV. Bane mama abana. Nze Joseph Mugabi nkulamu siza. Ne mutawana wange Richard. Mama Kai. Ne banyina zemwe na Mule Kaitesi. Ne Aneti. Ne Bujingo. Mwanamba tumide nyo. Senga. Nze mpulira biwulire nga bagamba nti edda omukwano lwaki gwawangalanga mwagutambulizanga ku ddogo. Bw'oba otambuliza amaka ago ku ddogo oli mu kaseera kazibu. N'onyokeza obuddagala nga n'omwana wo alaba. Olunga mukwano. Kati n'omwana n'amanyira ddala nti mu butuufu tewaliwo omukwano ogutambula nga tewaliiwo kaddagala ako. Omwana omusibirira ne muliisa abaami ebitaliika kubanga ologa. Aa, abaana baffe mbaliisizza bingi nammwe mulimba. Banga abakazi abakolanga ennyoeddagala endi yaabwe nagiraba ngambi nzibu. Bawunzika nga basajja babagobye, bawunzika nga abaana baabwe bafudde, bawunzika nga n'omwana yennyini n'alangira nnyina. Waliisanga taata bino, nze nakulaba. Bagamba nti nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba. Abafumbo n'abatannaba kufumbirwa ebikwatagana n'eddogo mu mukwano mu byesonyiwe. Awo buli kimu kijja kuba kitambula bulungi, buli kimu mukikwase Mukama Katonda mujja kubeera bawanguzi. Abaami, abaana bafa b'obulenzi, mwongere okukola, mufune ssente, musobolenga okutonera abaagalwa bammwe. Mbatumidde nnyo abalabi baffe mwenna ba Bukedde TV, bannayimwe bali kutulaba. Era n'entumira abalina abaagalwa baabwe, n'entumira mwenna abanjagala, n'entumira abatalina nti mugume Mukama ajja kukola ki, ajja kubawa. Mbadde Aneti Nandujja, omuzana wa Kabaka wa Nemmengo. Senga, wayimba ennyimba nnyingi nnyo, tewayimba yo kayimba ka mukwano. Omwami ganyiza agenda nakuweweeta, omwami munnanga asaana nakubumbiriza. Omwami munnanga asaana nakuweweeta. Ama mweraba. Program ekitiibwa kya Buganda tubadde tutunuulira omukwano. Edda gwabanga gutya, abantu bawangalira ddala mu mukwano n'ebyansangi zino byafuuka bya mpankuwe. Sigenda kubeera nga nsinga program ekitiibwa kya Buganda. Tusaba tugemanya abadde wejo kutusaako. Buli omu gyali mwagaliza mirembe, mubeere bulungi, mweraba.